Nge nze Nalongo Nazziwa. Nazziwa ani? Nazziwa Grace Nalongo. Omwana ye Kigongo Samimu Namayanja. Omwana yava kuno ng'agenze kukola mu kampuni eya Erifasaani, kampuni eri Lugoloobi. Kampuni eyo omwana ye yamutwala gyali mu Bawalabu. Omwana oyo tetufunangako kutugamba nti oba mulwadde, nti oba kino, nti oba kiri. Omwana bwakya ku makya era alina ssente z'agenda okutuweereza, ng'alina obusente, n'aŋŋamba, "Maama, ngenda kuweerezayo akasente kano kakuyambeko awaka." Kati yali yaŋŋamba eggulo limu, twayogera ku ssaawa 2 ez'ekiro, n'aŋŋamba, "Nina akasente ke ngenda okukuwaayo, maama, okozeseeko." Ko nze kale. Kati ku makya we bukya, twayogera okuva ku ssaawa 1 paka ssaawa nga 2 ez'ekiro, nze ne neebaka. Ku makya we bukya, ziba ziwera ssaawa 5, nga ŋŋamba muto we Benita, mugamba, "Benita, gendako obuuze owa tata Kimu alina essimu nti esente tezinnatuuka, sente nga tetunnaziraba. Yaŋŋambye okumpeereza akasente nga sinnakalaba, mubuuze." Kati Benita nga akubira bbaawe essimu, tata Kimu, amubuuza esente zatuuse. Nali ndi awo ku mukeka nga neebase, ndi mulwadde, nga Benita agenda nga amukubira essimu, oli ng'atuleetera eyo essimu ennene, nze sigirina, ng'amugamba nti, "Nkubuulire Benita, obwedda kirabika bakuba omuntu gwe tusaba essente yafudde dda, era batuleetera kifaananyi, batuleetera kifaananyi nga tetulina kye tumanyi nti oba omwana yafudde, nti oba omwana waali. Tetwamulabako nti oba mulwadde, tetwamulabako nti nno oba kino oba kino. Tugenda okugira okutuleetera essimu ng'omwana batulaga nti nno omwana yafudde. Bannange, nga batulaga nti omwana yafudde. Bannange, okuva ku olwo ffe tetwaddamu kufuna buyambi, tetwafuna buyambi bwonna. Ffe tuzze twerwanako, tuzze twerwanako, tuzze twerwanako, tuzze twerwanako paka n'olwaleero wootusangidde musajja wattu. Ku Lwokubiri nga tusitukiramu, ng'abantu batuwa amagezi nga tugamba mugende mu kampuni eyamutwala, nga batandika kugoba ku bya kampuni, nga bagoba ku bya kampuni, nga bagoba ku bya kampuni. Ku Lwokubiri ng'abaana bagenda ku kampuni, nga bagituukako, erifa simanyi erifataani, erifaani, erifasaani, nga batuuka erugoloobi basangayo abasirikale, nga basooka abaana babakkiriza nga bayingira munda. Abaana bwe bayingira nga bagamba, "Bannange, tulina obuzibu weebuti ne weebuti." Ti buzibu ki? Nti twafiiriddwa. Nga bagamba, "Muba mwafiiriddwa, mutuweemu ennaku 3 tumale tujja biraba." Ng'abaana batambula baba bakomawo nga bagamba, "Bannange," ng'omwami bamubuulira nga bamunnyonnyola, ng'omwami bamugamba nti, omwami ng'abagamba nti, "Mbabuulire, lwaki mukkiriza okufuluma nga tebabawaddeyo kapapula konna? Musooke mugumiikiriza babaweyo akapapula akalaga nti nno mutuuseeko wano." Abaana nga bayogayoga nga baddayo munda. Abaana okutuuka munda, ng'omwami gwe basangayo ng'abagamba nti, "Ffe tetulina kupapula konna ke tusobola bbawa nga looya waffe taliiwo. Mulinde looya waffe ajje nnaku 3 ezo ze tubawadde, ze tubagambye. Tetulina akapapula ke tusobola bbawa." Tuba tuli awo ng'abaana abali ebweru, banne be yalinga akola nabo, nga batuweereza amasimu nga bagamba, "Bannaye, mukyali awo, mufeeyo ku byokugira. Abawalabu baagala ziika muntu, abawalabu baagala ziika muntu, mbu bo tebasobola beera na muntu, omuntu musiraamu, bo bo bagenda muziika. Bannange, bitusobedde, bannange, bitusobedde, mutuyambe." Ne gye buli eno leero Lwakuna, eri abali eri bagamba, "Mmwe muludde abali mu Uganda, mufeeyo mulwane buli kimu kyonna kyonna. Omwana baagala muziika, baagala muziika." Kati bwe tuyimiridde olwaleero, jjo abaana baasulayo ku Lwokusatu e Kampala, ne babiddamu ne babagamba baddeyo leero ku ssaawa 6. Naye ekitumazeemu amaanyi, bannaffe abali eri, bannaffe abali eri bagamba, "Bannange, bannange, omwana bagenda mumuziika. Bannange, omwana bagenda mumuziika." Kati tetumanyi ki kyetuliko era tetumanyi wa we tuyimiridde ne gye buli eno. Bannaye, mutuyambe, bannange, mutuyambe, Bannayuganda, bannaye. Bannaye mutuyambe, batwala abaana baffe naye batuuka mu kufa bannange tebatufaako. Tewali kampuni n'emu yabadde kuvaayo toba bannange etunoonyeeko, wabula ate ffe tuginoonya ate eganye okutuyamba mu bwangu. Ate kati bali bagamba nti bo bagenda muziika. Bannange bwe buzibu obuliwo, mutuyambe, tusaba ku buyambi bannange mutuyambe. Tetumanyi sente ze bagenda saba ne zetukozesa awaka tetulina. Tubadde tukola lejjalejja nga nina akawoteeri nga nkola lejjalejja, nga nkola lejjalejja bannange. Kakati ntudde wano simanyi kyenzizaako, simanyi kyenjirako. Tusaba bannange mutuyambe, balulume baffe muveeyo, bamemba ba paliyamenti, bakansala mwenna, bameeya, meeya Ssentongo vaayo otuyambe. Nze Basa Frederick Mabira, ndi musajja wa Siga era nga nze jjajja wa Samimu azaala maama we. Mawulire ag'ennaku gatuguddeko ne bannaffe bonna bolaba bali wano nti muzzukulu wange oyo yafiiridde ebweru mu buliri, yasangiddwa mu buliri ng'afudde. Naye n'akaseera ke tulimu kano tewali alina 1,000 kya ssente, wadde maama w'omwana ali mu kawoteeri kali n'abazzukulu abo afunamiyo mmere yakulya. Tugezezzaako okutuuka ku kampuni eyo okulaba kampuni eyinza tuyamba etya, era nga nawe nja kusooka okukwebaza okugjako wano okuba nti oza okukwata amawulire gano, oba oli awo gasaasaanire muntu yenna asobola okutuyambako atuyambeko oba atuwa amagezi mukole bwe muti, kuba nti tumanyina bwe tutandikira. Kampuni erabika nga etafuddeeyo ku nsonga eno, ng'ate bali abali eri bagamba omuntu bagenda kumuzika bo basiraamu, ate neyafudde musiraamu ye Shamimu. Tulwayo lwakuna enkya tebajja kukola. Amannya agange bampita Nanyange Sara. Nze nkubira omulanga abantu bonna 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 abasobola otuyambako ku kintu kino, kubanga ono omwana wa ssenga wange nze ye yafa. Yali yagenda kunoonya kasente kupakasa, naye tusaba kampuni eveeyo wekuba kumukomyawo batuyambe bamukomyewo, okusinga okugamba nti nno bagenda mwokya, bagenda muziika eyo. Ffe twagala tulabe ku muntu waffe ng'akomyewo. Obutambi tubulaba nti baagala mwokya, baagala muziika. Tubadde tusaba buli omu gwe kikwatako atuyambe. Tusaba Bukedde TV, muyambye abantu bangi, tulaba amawulire bulijjo nga muyamba abantu ab'enjawulo. Tusaba mutuyambe aba Bukedde TV, tubakubira omulanga tusobole omuntu waffe asobole okukomawo ku butaka. Mutuyambe bannange, mutuyambe, tusaba ku buyambi bannange. Tetulina wadde ekyokulya, sirina wadde kyendiisa abaana, sirina wadde kyendiisa abaana, tetulina na kyakulya bannange. Meeya mutuyambe, mutuyambe bannange. Abantu b'enkoko njeru mwenna mbawanjagidde mwenna mwenna mutuyambe, mwenna abanaatulaba ku Bukedde bannange mutuyambe. Abantu mwenna aba Uganda n'ab'omu nsi zonna, abawala abava enkoko njeru bannange mwebale mulwanye, abaana abali Saudi gye simanyi eyo bannange mwebale, mwebale abawala mmwe bannange mutuyambe ne mutubikira, mwatuyamba abawala ne mutubikira bannange, naye tetulina kyakukola bannange. Naffe notulwana, naffe notulwanira obutambi bwe muweereza tubulaba, tubulaba bannange, tubulaba. Naye ofiisi, ofiisi bannaye mufengayo ng'abaana baffe bafudde, kubanga wano mba mubatwala mwanguwa. Ofiisi erufataalo tuyambe, ebugoloobi tuyambe, gwe watwala omwana oyo ali miyaba mukuwa mulamu ng'ali mu mikono gyammwe, mwe mwasembayo okubeera naye era mmwe mwamulinnyisa ennyonyi. Mutuyambe n'omulambo eri gye guli tetumanyi, abagututte mu ddwaliro ki, kubanga ffe abeeri tetundaba kwogerako nabo. Mutuyambe, Simanyi mutuyambe. Alina yaleka abaana oba ki? Abaana webali. Bameka?